nenga Kristo Panda lekere enkwe igwe wakuba akamba jizine empere jizine empere jizine mbu jizine empere jizine gana mazina oluyimba lw'empere lwagwako da oluyimba lw'empere igwe Kristo Panda olicholi lwakubanga alien skin singa sali alien skin te wanyina nyimba ki Kristo Panda tudde mazina. What songs do you have? How many songs do you have? Oyimbidde emyaka emeka nakayimba kolina okalina lwakubanga alien skin neye empere festival kale tulabe obona ddamu gitege kayisweya katulabe kale katulabe mbwe empere festival oluyimba lwa 2 gumu neno tusibako empere paka 2 mwemeka lwolwe lutagwako kati empere festival bakolayo kimbutuzi na empere mbwe empere sebo chaze mwono na bulandi yange bulandi kigwe jolina gwe Kristo Panda yina bulandi ki mubulire kwebaka ku posh kwebaka ku ba TikTok bulandi ki jolina mba bulandi yange oyina bulandi kigwe yempere mukwane empere ye bulandi empere linnya lyavadda naye ate tokisusa tusibako empere kale leta kanege tumanye nti gwoyiya nnyo mbwe empere lekera awenkwe enkwe zijja kukutta oli mwana mutenkwe zirekere ba Abitex oya Abitex enkofira yennyini yeri mu bikafeesi naziira nafo oyo ye twamuleka Abitex alidde mu bakafeere enkwe alidde mu babasudde enkwe alidde mu baani bonna bakibijjigiri bassebabi bonna yabalyamu enkwe kyovola Abitex tagejja era kalyawo omuntu omukulu oli myaka 3 plus blood tolabye kintu kibi nemo mumanyi abantu ngeri gye babonabona mufuna ssente kambabuulire mumanyi ssente bwemenya olaba ne mubeera mubbye kumenya mane kambabuulire muve mu byokusudira alien ebintu byakola bibi kambabuulire mulimu omuntu kale n'asobya omulundi ogusooka ne mugamba kale okitegeeramu ne bambi banayo mwe nawulira ng'obulamu bumpeddeko nengamba baneeraba kale omusajja ono wanswazizza kale naswala nengamba kale omusajja ono tayagadde taswadde nakuswala anti palaso takola birungi naye jjukira yabikoze because ono yakoze bwati ne bwati omusajja tarespectinga n'abakazi sebo n'ogenda nokyagala nejja Jasmine mukazi mulungi oyinamu wabuwa ekitiibwa olyawo bannange naye gwe banenawulire ennaku kambabuulire miliyoni 3 ne bazitwala we batyo bosebo ne bagenda ne beeyagala nga bwene mwe muli n'omulumwa aliyeni olimbamu bambi kyamazima olimbamu it traumatizes people. Yes, those guys, they come over but just babera bacyankalanya yeah mwana ekyamazima nawulira ng'obulamu bugenda ate agenda musomesa essomo palas already yamusomoseza gomanya ebintu bye byayonoonye bya bbeeyi ate olowooza yeta kale naye essaawa zinaawulira bubi aliyeni naye bulijjo awulira abantu naye bulijjo naye bwatyo waabakola n'abaleka nga nabo banyiize sebo nadde eno sebo neye neyeyagala n'atuula waati n'agamba kati abo twabamaze tudda kwani kati olaba naye kati ssaawa zino naye bayonoonye ebintu bye lwakuba bannayuganda tulwawo okukkiriza amaanyi g'omuntu bagapima ali mu buzibu okuva akaseera alien skin we yakwatibwa n'otuusa kati teri mawulire gatopinga ga alien skin nedda basooka alien skin ne weziba tv ne weba social media ki ne webera tiktok basooka ga alien skin ne bazaako agasigadde kiraga alien skin tali just recognized tali bubeezi famous ali established
Omuntu ali established ye muntu ali well known in different areas of Uganda. Atabira ne fever y'abantu. Olaba ateeberezebwa okuba nti alina obuvuyo bwe yakola ne buli muntu agamba Lion Skin bamute. Why? Oyo abanga mutume Katonda abamusindise mu bantu okusavinga kyalina ottuwa. Era endongo yagituwa n'okuteekawo amawulire okutambula. Tukkirize mulimu abantu ab'enjawulo wadde ffenna tufaanagana nti tuli bantu ne mulimu omuntu atondebwa nga ye wanjawulo. Ate buli muntu afaanana erinnya lye tebasobola kugamba Lion Skin newavaayo omulala nedda. Era kati olwengu aga Lion Skin bategeera nti Lion Skin ali mu kkomera. Naye ku maanyi g'alina ne Katonda byamugamba okukola ku nsi bw'aba tannabituukiriza nga tannabimaliriza ajja kuteebwa okusinziira ku feva emutambulirako akomewo. Tube bagumu. Tuli mu Uganda, eno Uganda buza muna Uganda. Buli kimu kisoboka. Tuli mu Uganda, divaibu Uganda ne butaba muna Uganda. Buli kimu kisoboka. Tuli mu Uganda, eno Uganda buza muna Uganda. Buli kimu kisoboka. Tuli mu Uganda, divaibu Uganda ne butaba muna Uganda. Buli kimu kisoboka.